Ya wiche wede, akachika kafuza kichibina chile mbujinza chile NRM, kasi kanya mdisku chile noja kuwa tochi mkula kichibina, nukusali ya vizu ya magize vitu mbana Uganda, na dala olunabiro wavo. To agree on this 68%, so that we always talk the same language and act together. Kulisika lunolua kulungude na kwetano, watesiza kubintu binji, wabula chasi ndo kuwa takubana Uganda, kwa kumaliza ngalusa zewo, wakuhisa chiteso, chwagida mwema Museveni, wakuda mwako kwenye kuwa presidenti. The other issues of the, I think the other one which is very important is this issue of the political funding, how to raise money for politics, but also the method of selecting leaders. Chino, chawa wazisa bantubanji, nganawa ina ni mwawira kuwa chevuza, wawa tufu HIC, okunye nyoke nsongeno, tuwa yizako, ni alimemba wakachi kwa Central Executive Committee, Captain Francis Babu, na tegeza ntibano tebalina buyinza kusalira ku kibiina ku nsonga eno. Twafunye amaloboozi okuva mu bantu nti bandyagadde tuwagire pulezidenti kuba pulezidenti ne kuba chairman w'ekibiina kati eyebeere endowooza ya seeki kati balina okkireeta mu nneeki. Agamba ssemateeka w'ekibiina kyabwe anyonyola bulungi emitendo egirina okugobererwa okuleeta abaana avuganya ku bifo eby'enjawulo nga nekyo bwa pulezidenti bw'okitwalidde. Naye eteeka lyaffe lya NRM Uganda ebigundi zonna za kuvuganya ebifo byonna byakola ki byakuvuganya bali baleese ekirowoozo kyabwe. Babu era nga yali ssentebe wa NRM mu Kampala Central agamba nti bakooye okusalira mu NRM ng'omuntu ali bantu bayinza kuvuganya mu Museveni nawera nti ku luno sibakukikkiriza. Bw'atunuulira abantu baga nti muno tulondaania n'abeera gundi ye bwe yali nga tannaba kubeera pulezidenti era naye bwe baali bagamba. Kubanga mu biseera binawulira abantu gabanga nti okuggyako obute teri muntu asobola kufuga ki Uganda baakyogera ku nsonga yemu tuwayiza muno omwabuza president John Nagenda ne yeewuunya abawya mukama we okutuuka ku salino. Nagenda agamba nti wadde Museveni alina ebirungi bingi byakoledde ensi eno ekiseera kituuse adde ebbali awo abalala omwaganya mu bantu simanyi tuli miliyoni ana munya simanyi ki mu Uganda ne mutabeera mu muntu omulala ayinza kufuga ate naddala ng'omufuzi kuba omuwadde emyaka egimala akoze kyakoze. Ono era anenyeza nnyo abantu ekika kino abazzi babuzaabuza ebyobufuzi bya Uganda bwe baatuuka n'okujja ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga era n'abajjawo n'ebisanja mu ssemateeka w'eggwanga nga ku luno asabye ebisanja waakiri bizibe mu ssemateeka. Tolabanga kintu kizibu nga kubeera ng'omuntu alina kkomo kyafuna mu kuva mu ntebe ewooma nnyo. Olidde era kino nandisabye bannayuganda bannange bakiwulirize nti tuteekewo ekkomo tuzeewo ekkomo eryaggibwawo paalamenti eno kubanga okujjako ng'oli muntu wanjawulo nnyo okuva mu ntebe eyo mutawaana. Kyokka Nagenda agamba tiwadde mwami Museveni aliko abawabuzi bangi muntu muzibu nnyo okuwabula era tawuliriza magezi gamuweebwa. Muzibu okuwakanya otegedde nze nina omukisa mbanne kyemugamba ayinza okunzikiriza n'ekigambo bulungi nnyo otegedde ate ne bw'atanzikiriza munnange nange ni musajja mukadde. Ono era awakanyiza ekyokusaba enkola y'okulondera pulezidenti mu paalamenti nti kino kya buli azaamanya nnyo. Naye ng'omuntu owa bulijjo natali wa bulijjo naye owa bulijjo bwe tugamba omuntu wa bulijjo yandigenda kasita nze neerondera pulezidenti wange. Wagambye nti mwami Museveni yavunanyizibwa kuteekawo omuntu anaamuddya mu bigere era nga yalina okuteekateeka omuntu gw'ayagala anaamuddya mu bigere ogamba si alemeddwa okuteekateeka omuntu oyo kubanga ebbanga lyamazeewo lyonna ajja agamba tasaba muddya mu bigere. Kambere wa mazima kwegamba Museveni mumanyi nnyo oba ndowooza nti mumanyi nnyo kolaganye n'emyaka egisingana 20 naye yeerowooza alowooza titeri mulala mugezi nga ye otegedde sijja kubulira oba mutuufu oba si mutuufu naye bw'atyo walowooza era akyogera lwatu ayinza okugamba nti mubano nazijamu aliwo omu ali nabo ne baseka nani yagadde Katonda anjagala ennyo nti ndibeerawo ng'aliwo pulezidenti omulala neŋŋamba nti nayagala nnyo Museveni nga pulezidenti era bye yatukolera tebibalika nti naye kati ate kandabe ono bw'anaakola owulidde musajja mukulu ono okumanya kimusoseeko
atusenda kuwe vina vikonye government ya magezi okoli la wamo kulondo okujia mbiba vya kufukanya government ya nobulonji obanga ebibina bino byagala okukyusa Uganda ate mungiri yetu ufadenga ya mateka bandi yegase wadakachiko kano watu laka bantu batono nyo ebiteso byako biteto kuwele vienkizo nyo mchibina chi NRM ila tebitera kukanyizibwa chibina wade parlamenti ila ebintu bingi ngo kujeko makumyaka jomu kule mbize gwanga okukyusa semateka okujamu buwa idobula misa Museveni okudamu kwesimbawo nibirala bingi bize biva mukachiko kano Robert Mwanje BBS Telefina Gamboze.